Mwatu otuka ku mwalo gwe Nakiwogo, ekijeri n'amata agasabaza abantu n'ebyamaguzi okuva ku mwalo guno okugenda e Kalangala kogusiza amaaso. Kwata mashini. Omwalo guno nagwo gusangibwa munisipalite y'Entebbe mu Division A mu disitulikiti y'Ekisongo okutuukayo owetera ku poliisi y'Entebbe ng'adda ku Uganda Virus Institute onoovuga ku katono ng'otuuse Nakiwogo. Okumu kusoomoozebwa kwa tayinza kubuusa maaso abeeno kwe balina kuliko obukyafu bwe bagamba nti bususa ebitagambika, obubbi, kwogatta n'endwadde ezibogeza obwama. Twalina mu bakifeesi, twalina mu basoga ataaka. Soga ataaka n'ekikookulonji. Obukyafu bungi. Babbe kipinja ne bakireeta ne bayiwamu kasasiro ne kijjula ne kimalaawo ebiseera. Kasasiro omulala n'abeera awo n'ayenja nga tewaliwo ki. Basuulako embwa ebikulubeera awo nga tukulumiza. Kale twandikubiddwa oba batawuni kanso bakusobole okufunayo ebinaaka n'ebitundu ebirala bigabbe kipinja babireete babiteekewo. Tulabike nti nno embeera nnungi. Ekirala wano nga mu katale tulina ekizibu kya toyire weeri naye ebyenu temala. Naye batujako omusolo. Ogwa toyi nusu bisatu okugenda mu toyi. Eno nga womanyi emyalo egisinga. Sirimu mungi nnyo ku myalo. Era abaana bawala tubakunga. Osanga omulenzi omuto ng'omulaba bwe baba talina sirimu yekuba mpiso. Twakafirwa abavubuka bangi naye HIV mungi. Sirimu nga naye akyatiibwa. Bono bagwira musujja abamu. Wa sirimu asigala akyalya. Division bwatakane ne kasimbire kiyamani ofisi namwe mukikuba ekifaananyi mugiraza. Kyokka yadde ng'ebyo biri bityo akawuwo akava ku nnyanja Nalubaale kabeeyagaza okukamala. Otulaba tetuli bubi naye empewo ya wano naye lwekiro empewo eba nnyingi nnyo kale ngeri weri open place tewali nnyo miti naye nga during the day it is lovely empewo fresh air bayagala. Gambo jano relaxinga mungi nnyo nga tewali akutataganyiza nti oba kamera ziizo nti oba biki obeera free